Omulamuzi Peter Adonyo wa kkooti y'ebyobusobozi mu Kampala asaze weggoye ku musango gwa mugagga Miss Kigundu, Kigs International Uganda Limited wamu ne Ham Enterprises baawabira banka ya Demon Trust Bank ey'omu Uganda n'ey'e Kenya ogw'okuggya ssente 1,200,000 ku akawunti ye nga tebafunye lukusa. Mu ngeri emu, kkooti eragidde banka eno okuddiza Ham ebyapeyo byonna ebyali yasingayo n'ebyala okumuwola ssente awatali kakwakulizo konna. Ku ludda lwa Ham lukulembeddwamu Pulida Fred Mwema ng'olwa banka lukulembeddwamu Pulida Kiryowa Kiwanuka. Omulamuzi ategeeza nti byonna ebyakolebwa byakolebwa mu bukyamu. Ham ne Mwema oluvannyuma lwa kkooti boogeddeko ne bannamawulire, kyokka nga ba Demon Trust Bank batambudde butambuzi. Nasooka ne mbagamba nti DTB yajja biliyoni 12 ku akawunti zange iligali. Abasinga ne mulowooza nti nnimba, abasinga ne mulowooza nti ndi mu katemba. Nasalawo nezibukira mu kkooti. Kyamukisa mulungi leero mubadde mu kkooti, kkooti nesalawo. In my interest, nega mati banki kwa te bilioni zake 12 zebajja kwa account bazinzili. Buwanguzi bwa amanyi tufinye yetu ita economic independence. Kurobisangu kwa byafaayo olwenso ngati kirabika banka zibadde zijjanga zikola mu ngeri y'okumenya amateeka, mu ngeri y'okunyigiriza business z'abantu ba wano enkola ebadde ekyamu. Iyo mgaga wa Mukampala Moses Kalunji atangaza ku nsonga ezamusibya gyevuddeko nga mukwatibwa yanyolwa ne poliisi nga twakula ku mawulire agataliiko nfuufu nga bw'ajogera ebikankana. Alumiza omupoliisi Francis Erubu okuva ku kisibe ky'amambega ekibuli okuvaako obuzibu ate nga abaali bannannyini edduuka erya Vegas Garage Sports Betting Limited erimanyiddwa nga Superbet abaamusibisa baali balemerwa okusasula ebbanja lwa kkooti y'e Mengo ne Mwolo okusobola okuggyamu ebintu byabwe. Nagenda okugenda mu kkooti kwekubira enduulu nga mbabanja ddoola $8,000 mu bukadde bwa Uganda 14 plus ne nfuna distress for rent court order ngabe mugira baba ayampebwa omulamuzi we Mengo chief magistrate ezikirizo kukwata ebintu n'okubitunda. Bayawunyeza emisango egyamugulwako omwali ogw'obubbi n'okumuswazaswaza bwatunalaajya ne President Museveni akawalwanyisa ebikolwa eby'obuli bw'enguzi okwongera okutunuulira enkaliri z'omusango guno. Omusajja bwe yankwata yansaba enguzi ya $15,000,000 n'angamba bw'otumpa ssente ojja kuvundira mu kkomera. Era bwatyo n'ansiba. William Buyondo ne Josephine Ssensenfuma bye bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.